Bukedde One ye TV gy'olaba tugamba nti tukwagala nnyo ne tukwebaza emirimu. Abalwadde tubasabira nti Mukama Katonda atuyamba abawonye mangu ate nammwe ababajjanjaba ayongere okubawa ekisa obwagazi n'amaanyi mbalabirire bulungi. Nze Justine Nakagwa mbeerawo ku lwa ttiimu yonna ekola Buuza Omusawo naye olwaleero tuline Dr. Janat. Dr. Janat abasinga mumanyi gwe twabadde naye olunaku olw'eggulo akolera ku Kampala International Hospital omukyala mukugu nnyo. Mumanyo y'ensonga lwaki tubagamba nti muweereze ebibuuzo. Bw'oweereza ekibuuzo nekisangibwawo bw'ajja omusawo yenna kyatandikirako. Olw'ensonga eyo agenda kutandikira ku bibuuzo ebiriwo. Naye naawe bw'oba olina ekibuuzo tugamba nti osobola otwegattako. Kino okikola otya? Tunoonye ku Facebook. Genda onoonye awali Bukedde TV Buuza Omusawo ku Facebook ojja kulaba w'oteeka ekibuuzo. Laini ya feri gye mmanyidde mu ssimu eya 8338 erinamu ko obuzibuzibu. So oba osobola eyo toweerezaayo kuba tuyinza obutakifuna. Dr. Janat. Abantu bange babuuzeeko. Bannange abalungi abaagalwa abatulaba ne mubanga Bukedde TV mwagifuula nga ye namba one yammwe. Tuli basanyufu nnyo era tubeebaza nnyo okubeera nga mutulaba n'okwagala ennyo obulamu bwammwe ensonga lwaki mulaba programu eno eya Buuza Omusawo. Mbaagala nnyo. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Alaikum salaam. Mpozi ani akulira department ku Kampala International? Ku IHK International Hospital Kampala bamwita Dr. Kaveri. Mukyala muyindi bakutumidde era bakwagala nnyo. In fact bakwagala nnyo bonna. Bakwagala nnyo. Okay. Bajebale mikwano mwena abakiriza abasawo bemukola nabo nammwe abalwadde oba abasawo ababakulira naye n'omugamba nti genda ku Bukedde TV oddemu ebibuuzo by'abantu ku lwokubiri ku ssaawa 8 ngamba nti Mukama Katonda akibabalire. Mpozi nabagambye nti nze Justine Nakagwa naye sikola nzekka, waliwo ttiimu y'abakyala n'abaami. Nina Diana Nalunkuma producer, ku kamera kuliko abakyala babiri, waliwo Gladys, waliwo Alima. Eri ku kyuma ekikasuka ebifaananyi eriyo abaami nga basatu. Ku bo kuliko Nurdini Ntege, waliyo Mahadrusi babonna gye bali okulaba nti ekintu kitambuza bulungi. Leka tutandike bwetuti Doctor. Tutandike ne Ssenyonjo. Ssenyonga. Geoffrey agamba nti erinnyo lye ery'ekituli basobola okukiziba ne batalijjaamu n'akwebaza emirimu. Mukwano nange njikwebaza, kitufu nnyo erinnyo lisobola okuzibikirwa. Bannange nno kye tulina okutegeera ku mannyo nti tulina ebizibu eby'amannyo biyitirivu nnyo nnyo naye ate era tulina solutions ez'amannyo nazo nnyingi teziggwayo. N'olwekyo ow'erinnyo eryetaaga okuzibikira tulizibikira. Buli kimu kyonna kyonna tuba tukikola era tugenda okugenda okukuulamu okugyamu nga tewakyali kyonna kyonna kyakukolebwa ku linnya eryo ensonga lwaki tugamba liveemu. Nga tutandika okuulamu erinnya ebeera last resort. Exactly. Naye omanyi nti abalwadde abaamaanyi abasinga bwagenda mu ddwaliro tawa musawo option amugamba nti nzize kunzigya mu linnya. Bambi no abatamanyi oba tomanyi kakati amannyo bw'oggyamu erinnyo buba bulemu ku mubiri oba mulema. Yes, ensonga lwaki oluba lukola ki? Ogwamu kugamba lugwamu n'obanga n'osinga ku myaka gyo olabanga otunula ng'omukadde okusinga ku ki ku myaka gyo. N'olwekyo buba bulemu tekiba kirungi. Gendewo omusawo omugambe nsaba linnyo lyange kulifunira kulisalira magezi so si jamu erinnyo kuba nasuze bubi. Manyi kijja nga wasuze bubi nnyo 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 ati oba tukyalina kyakkola kyonna ogamba tewakyali kyakkola okugyako okugyamu. Okay. Ono agamba nti amannyo gange galiko ebiddugavu waggulu ku kibuno naye bisobola okuvaako bamuyita Nancya. Kituufu nnyo, mukyala Nancya biviirako ddala bulungi nnyo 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 ne gaddawo ne gaba mayonjo. Bivaako biti? Bivaako waliyo kye bayita sodium bicarbonate eri abataagala agamba nti no ngenda wa musawo amannyo kuyisaako abali phobic abalina abatiitizi kugamba abatya ennyo ebyuma by'omusawo w'amannyo. Naye alina kyasobola okukozesa bakiyita sodium bicarbonate n'ayisaako nebivaako oba si kyo agende bamwoza amannyo. Jangu tukwoza amannyo ewaffe tukikola atera ku sente entono. Nga tonnava kukyala kwoza amannyo no yakubuuziza sente naye bya sente saagala nnyo okubyogera. Nja kumwe namba y'essimu. Namba okay. Ye gali M weyiganga ye abuuza ku biki bye mutunuulira nga temunnayoza amannyo. Ekisoko okwoza amannyo tugozebwa
gaddugala nga bwona ogamba nti olugoye lwozeba lukoze eki luddugadde kyerisobola kuba luyonjo n'olwoza n'olwekyo si nti buli omu alina amannya amakyafu ne bwaba tagendanako wa musawo bangi nnyo bajja naga amaze emyaka kkumi sigendangako wa musawo naye nga mannyo mayonjo n'olwekyo tugooza galina ebikwatiddeko kati ng'ezo stains ebyo ebiddugavu ebya mukyala nankya ne tugooza nga gakutte kugamba nga gavudde gakyusiza langi oluswere emmere ekutteko tugooza tuyina ensonga watabaawo ensonga kyetugooza bano abaagala agabwe gatukula ennyonnyonnyonnyo nakyo kikolebwa bakiyita bleaching bakiyita bleaching kitukula era nga bwolaba omuddugavu bwe bwaneyerusa n'abeera mweru nakyo kirina obuzibu okwerusa amannyo nakyo kirina obuzibu kirina obuzibu si kirungi lwa nsonga nti kikujja ku bintu bingi tukyasobola kunywa kinyogo gakyokya gaba gasanyalala nnyo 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 ebbanga ly'omalanga wagakuuta oba oggyeko akabubi ak'okungulu ke tuyita enamel ate ng'akabubi akaddako omwaliriro oguddako ogwokubiri gwe mwaliriro oguleeta obuzibu bwonna obw'okusanyalala kw'amannyo kati obeera okaggyeeko nga o expose nze kali akaddako ka dentin n'olwekyo si kirungi nnyo naye ate waliwo ekikolebwa era kati nga mmwe ababeera wano balina ekintu kyotekako kitonotono kiryawo nekyasa amannyo ne kamera yennyini kati nga abakyala bano asobola okuba kamera n'agikuba ku mannyo gange negakola ki negakuba negabanga munyenyi ono agamba nti musawo ono asaba kumuleetera ku musawo wa hormones njamuleeta n'amala n'akwebaza emirimu ono n'agamba nti ye mayi ime mbabulire ku mmere egumye amannyo emmere egumye amannyo si nyingi nnyo wali amannyo ag'omuntu omukulu nga gali wiiki gyegali nga go bwe gatyo bwe gatondebwa nga gali wiiki gamenyekamenyeka galimu fluoride mutono kakati fluoride ono mulungi nnyo kozesa nnyo eddagala ly'amannyo eririmu ekirungo kye bayita fluoride ne calcium. Fluoride ayambako okutta obuwuka ate calcium ayambako okubeera nga agumya amannyo n'amata malungi nnyo nnyo mu kugumya amannyo okunywa amata. Sheli Shasha Bint Bosa amannyo ge gonna gamuluma n'akubuuza nti what can I do? Sheli, it's quite tricky because tetumanyi gamuluma gatya because abantu abamu okunyenyera oba jijina bamu confusinga na okulumwa amannyo kakati simanyi oba gaina ganyenyera oba galumira ddala bwe gaba galuma kirungi n'olaba omusawo jangu Sheli nkulabe tutegeere ki ekigaliko ajje akulabye ajjandabe. Haron Ahmed, lwaki amannyo gamogoka? Amannyo gwe gamogoka ekisooka ayinza okuba nga muli wa mberenge zino ezibwatuka baziyita hard knocks zino ze twatwalanga ku ssomero empogola ati bw'oli ennyo empogola n'olya ne buno obwo obulinga obusiridde oba obuganya okubwatuka buno mu mberenge nabwo bumogola amannyo n'okulya amayinja oyinza okuluma ejjinja nalyo limugula amannyo ekirala ayinza okuba nga fluoride nga calcium ku mannyo mutono ng'amannyo ago ne gaba amanafu kati kigasobozesa okubeera nga gamenyeka mu nsonga yonna. Dr. Janat, ekyokuluma amayinja kiyinza obutalabikalabika oba tukigeraageranye oyinza okulya omuceere okusandukula eccupa ya soda oba eyekyokunywa kyonna si kirungi kibi nnyo mu butuufu okumanya kibi tikisobola okumenyeka neribeera so sensitive neribeera nga linyenyeera nnyo nerinyenyeera nnyo oba neriba nejijina ow'amaanyi oba lisobola n'okuviiramu ddala ate ng'amannyo go gaba ga bbeeyi n'olwekyo oba oleesa obuzibu nti oba ogenda kukola ki kuspendinga nnyo okusinga okugula opena. Ono ekikya yakibuuziza bwati wakizeemu naye yagambye nti my teeth are stained what can I use to have them white without using dentist's cleaning machines. My name is Priscilla
Kisigula. Yes, Priscilla. You can use sodium bicarbonate. Asobola okusako sodium bicarbonate. Naye ate Priscilla, oyinza okubanga olowooza olina ekyo. Omanyi mukyala Justin, ekiri tricky ku mannyo, tosobola kwetegerera kyegali. Bw'oba olaba nga gakyuseeko gayina ekiddugavu. Ate tomanya muyinza okubaamu ate ki ekituli oba ekintu ekirala. Ati kiba kirungi n'ojja n'olaba omusawo w'amannyo. Okay. Yes. Bw'oba olina omusawo w'amannyo, genda omulabe. Bw'oba tomuyina, osobola okukozesa nze. Okay. Mukwano, nkwagala nnyo. Ngamba program gy'oli mbagiyita buuza omusawo ku Bukedde TV 1 ebeerawo ku Monday n'Olwokubiri. Katuumulemu kati Dr. Janat tukyamali naye addamu ebibuuzo. Katugendeko mu bulango, tukomawo oluvannyuma lw'akaseera katono ddala.